Ekitongole ky'ebyempuliziganya ekya Uganda Communications Commission kiragidde okusalako layini z'amasimu zonna ezitali mpandiise nga zaakusalwako leero ku ssaawa 6 ogw'ekiro. That number one, that all non-registered and partially registered SIM cards on the various communications networks must be deactivated by midnight of 29th March 2017. Baweze n'omulimu gw'abatundira layini z'amasimu ku sitriiti era nti ababadde bazitunda nabo bakoma leero nga zaakutandika kutundibwa maduuka ga kampuni ezikola ku by'empuliziganya ez'enjawulo. All pre-activated SIM cards that are currently being sold on the market must be deactivated by midnight on 29th of March. Ebiragiro bino bifulumiziddwa akulira ekitongole kya UCC Godfrey Mutabaze mu lukungaano lw'abamawulire olutuuziddwa ku kitebe kyabwe e Bugolobi. Mutabaze annyonnyodde nti kizuuliddwa nti obutujju n'obumenyi bw'amateeka obweyongedde mu Uganda bukolebwa nga beeyambisa layini ezitali mpandiise kuba tewaba ngeri ya kubanoonyerezaako ekintu ekitadde ebyokwenda by'eggwanga mu matiika. Okwawukanako ne bwe gubadde, ku mulundi guno abantu balina okuba n'endagamuntu y'eggwanga oba pasipooti okuwandiisa layini zaabwe nti kw'ebiwandiike bisobola okucupulwa. Customers Uganda National Identification Card or a valid passport that with effect from midnight on 29th March 2017, no customer shall be allowed to register more than 10 SIM cards on any individual telecommunications network. Okakasa nti kino kiteekebwa mu nkola watereddwa ebibonerezo ebikakali eri kampuni enaagaana okugoberera amateeka gano nga Mutabaze bw'annyonnyola. Ekibonerezo kijakujjako ssente ogamba kisoleze bafuna mu mwaka kijakujjako 10% up to 10% kiza kuva ku 1% sizira ku kwegamba meeting tunaba letu kiza kujjako ssente kuva ku 10% kubamba omwaka gwonna okola eno y'ensonga lwaki abaafula omulimu gw'okutunda layini nga bizinensi baweereddwa kubanga kizuuliddwa nti bawandiisa layini nnyingi mu linnya limu, olwo ne kiwa omwagaanya ababbe okweyambisa omukisa guno okukola buli kye baagala era buli abadde azitunda asabiddwa okukoma olunaku olwaleero. And they go and put machines in their homes or their premises and start trading. They bypass the normal or the official. Kino bwe kigudde mu matu gaabo ababadde batunda layini basobeddwa ne beewuunya gavumenti okukeera ne basalawo obusaze okubaggalawo nga tebabagambye wadde okwewa obudde okutunda layini ze babadde basuubula okuzimazaawo. We who are making business, we are going to suffer because it's where we've been earning and it's where we've been getting what to eat. Baize twakakitegeera kati kubanga tubadde tukimanya ekyo twakagula ne SIM cards jo okuva ku service center tebatugambye ngu ekyabagenda tusalako. So kawunange simanyi. Bo abawandiise dda layini zaabwe nga bakozesa ebiwandiiko ebirala ebitali ndagamuntu oba passport si baakusalibwako naye nga bagenda kuweebwa obudde badde bo bawandiise layini zaabwe nga bakozesa ebiwandiiko ebyogeddwako. Guno si gwe gusoose ng'ekitongole ky'ekimu kirangirira okusala ku layini z'amasimu ezitawandiisiddwa wabula nga kino tekiteekebwa mu nkola. Kino era kyandizibwala okussibwa mu nkola kuba bannayuganda bangi tebalina passport kuba za buseere ate nga n'endagamuntu ez'obwereere abamu tebannazifuna. Robina Nantale yakusakidde eggulire lino Crab Kid TV.